My name is Sandra Lia njagala okuddamu okubaniza natera. This is my YouTube page. Thank you so much for subscribing. Abalike nze ba comment nze mukoze kya mwendo nnyo. Era nga nzizemu okubaletera Rema namakula. Wabula kati gye biragabe okuba tebi si birungi kwegamba gye bigenda okuggwera. Ndabika ndabayo tebigenda kuba birungi n'omundi n'ogumu. Bagamba ngenda soka nchogereko even before giving you the information. Bagamba tewesiganga mikwano kati wekisikirize ekyo kikulyamu olukwe. So betowade tetumanyi kwegamba bigenda coming up day by day. Kubanga mujukire Rema namakula ya holding social media. Okuva before even kwanjula kusima kuchala kwanjula everything tuze tu updatingibwa era ngekibadde kigenda maso honeymoon je bafunye ku action falls kugabu kimunga tushachi moving on very well February kimutu kirabira ku social media nti bana attention kye kitusewo kike kituse obula tubaddawo omuntu alina atuletera olugambo banenga tugamba nti ate no bantu ku lusegere best friend we yamuliddemu olukwe ate kyobomanya nti omuntu wabanga ali ku lusegere lw'omuntu tobusabusanga information yemu fine mubamu ebifu nate bwe mujja mu screenshots my dear aye kino kintu kiba kigenze wala best friend wa Rema yalabise nti no avuddeyo namulyamu olukwe nayogera ebyamabe nabena fije twali tulowoleza nti banange Dr. Hamza alina ku sente ali mubagwaga kwagalana amina ko oluganda kirumira banange byonna byabufere byonna byabulimba era nga best friend wa Rema muli ku lusegere ali one of the males era bagenda okwerekera ku mbaga ababaddewo okutandikira kukyala jangu kwanjula okutuusa kakati kiraga yamuliddemu olukwe navena postinga screenshots kwegamba yasharinze olugambo eri Rita Kagwa blogger ex girlfriend wa Eddie Kenzo yavudde na sharinga ebigambo era nga Rita Kagwa yavudde ko natandika okusharinga screenshots all over social media ng'omwalo namutegeeza ebigenda maso nga mwana mwana Rema namakula bwe yafandinze emikolo bwe yalabise nti nno yabadde ku pressure ya manyo oluvanyuma lw'okuba nti yategedde nti ali Olubuto olwokubiri kubanga yali yamala okujjamu Olubuto Olwasooka nga screenshot yo bojja betambula ku screen yo yagambye nti yajjamu Olubuto Olwasooka wabula olw'okuba nti yadde ku pressure nga taga kujjamu Olubuto Olwakubiri kwe kusala wadduseduse amangu ebintu bineeno so abantu balowooza nti omwami ono Dr. Hamza alina oluganda ku bakirumira. That is not true. Kyabagatta nti lwakuba nti ekifaananyi kyafuluma ng'ali ku boat cruise n'omugaga kirumira so ne kivayo ne balowooza nti nno oba baluganda oba there is no any connection between these people wabula yali Rema eyaconnectinga abantu baneeno kwegamba ne batandika okussaamu ssente mu kintu kino ekya Rema ne Dr. Hamza wabula Dr. Hamza is just a normal person talina yadde ekikumi era abadde mu normal life ye tayagala mawulire naye lwakuba nti omukyala munnange ensobi yo yazze baali kwegamba bakola obwenzi mu nnyumba ya Eddie Kenzo Olubuto Olwasooka ne lukwatayo ne balugjamu olwokubiri yatidde nagamba nti katuduse mangu emikolo okakana fandize ebintu bye n'abagaga bakirumira ne babiteekamu ssente nebeka nti no byayiseewo ne babiteekamu ne bapakusa mangu ne byabika nti no byakoze ki tibyayiseewo obula genze maaso ne best friend n'agamba nti yina bonna batijja balowooza nti no babe basoose kwaga mwegendereze nnyo emikwano gye muteekamu bintu byammwe mwegendereze nnyo abantu bemusembeza ku lusegere lwammwe si buli muntu nti naabakusanyukiddeko gwe buli gwoteeka ku lusegere si nti abaakwagaliza so Rema namakula get your eyes wide open they are wide they are too big but then make them wide for the people abakuli ku lusegere kubanga bibino bennyini ebigenda maaso si birungi ffe tukyalindiridde nze I'll be updating you each and everything kinaba nfunye about this about what is going on ngenda kubanga mbaleetera buli lugambo everything just stay tuned make sure you subscribe like and comment